program Zula Mazima on Channel Affairs Zula Mazima Express for TV Tanzania na tena kwa leo ndio mwaka kazi the unbelievable guy the guy that your mama wanted about ngira tu ndio mtasoko la David kwetu kukutana hivi ulijonga watumira so abantu ngaba tutukola bulijo abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait abantu abali Bahrain abantu abali Singapore mbagala nyo abantu abali United Arab Emirates ayambagala nyo abantu abali Saudi Arabia you are the best bangamba tina bakadama basimo bulunjo baba Saudi Arabia nera tenga nenda teka wo kwe paka za bankuba cheyo ba housemaids nga natula ba housemaids abasingo kubera abalunji njagala abali Saudi Arabia tugere ganye na bali Jordan na ba Oman kozi mbala banyoka ku TikTok mumanya babanya sindika ku TikTok nga bali mu mpaka so njagala nziteke ko woko ndabe mpaka ziri mu Jordan aba mwana mwana mbagala nyo banange the house managers I love you so much you are the best mwenge de change nyo kugwanga lya fe I respect you so I respect you so much you guys keep on working hard keep on God will always bless you your sweat because bantu mwe wherever you are nebo boli mu America nebo boli England nebo boli wherever South Africa nebo boli Kenya but when you are here in Uganda but you are hustling may God ride you muntu yozo because you are the best respect guys I love you so much so mujukira bulungi nyo anyogera baga baba izawe nti ba ocheta agabalanga ku channel Okay, dirika cheta gabaga chaba gamba banange obulanga. Mwete bajja. Mule to bulanga abantu bagenda mu Christmas abantu bagenda tandika kulanga mu January. Christmas abantu balanga. Nti balanga November. Tupata balanga izo ziba nakosewe izo za bazita annual years. Abantu baba bagatagata sente za bakoze mu mwaka. So mu mwaka batandika au ndio mwaka batandika kugubala mu January nga batandika mpya. That's why they are employing abakoze mu December ba mu November. Wakoza wabani pape employee mu January. Aha, yote ba company. Company employee mu January. Au company ndio wa maganja. Toji man. Ya ndio sema kula. Sio. Hata wewe wali mukao ya ina company ya. Ujajali. Aha, mzaje mzuri. Ama mwana mwana be magugu ndio namba tumide konyo, abasaidia yoyo na yona ndo genda yoko no. Njafuna nakulumu mpite kwa kolo rugudo wetu bombo ndu misinga nyo I love you so much you guys njatuka yoko otherwise mujukira bulungi nyo shoje twali munonga abana bakayana bagamba ntino mama wabwe yawasiza mu nyumba you know ibintu bya tata wabwe so the thing was so ka ngabana bagala bwenkanya because ngaba balowoza bo oba bakikiriza ntino okuntu bya tata wabwe bayinako share baina ko share so when they came to me nageza ko contacting mama as you saw the show so wetu ako mekeza we ungenda soka flashing ako katono nyo oluvanyama then tuje tulabe why are we in the same house why are we here after some good time over some little time ngabo machira let's go in the flash ba katono nyo mshare semba then oluvanyama tukome I am a woman. So
that's how the flashback was. Yesterday, but no, it wasn't yesterday, but when it was last week, it was last week. I received a call. Okay, if our womanzi nangamba tino bag in a meeting, banjagalam. So I had to respond. Nenzi jo lwalero ne mpulira kiki kye bagamba because omulenzi bwe yampulira simu nangamba waliwo kintu kye bagala okutuukako naye they need my presence. Ningamba okay, let me be here mpulirize. So I'm going to give everyone a chance. That's okay ku mwana mwala nyawe je baleko. Kale. Kale. Obulamu kugamba kibu changa tuva wa. Wewe mchirate wanatelela. Abantu babuza lwaki tofumbiwa. Mbomeka otusize jo kufumbirwa kito fumbirwa cho lwaki wesebya ku bintu bya kitawo anti omwana yenna okufumbirwa abaina kubanga ali waabwe abaina kuva mu lujja lwabwe kati nafuna anti obufumbo nge wakati banzikiriza kubeera era bwe nafuna omusajja namutwalawa aba abataina waabwe tebafumbirwa bafumbirwa naye kisinziira omukisa gwina kuba waka gwina kuva waka kuba mamanga akyali mulamu ne baganda batata wange gye bali kati nina okubanga nina wemva ndyoke nfumbirwe abantu baali bambuuza bansindikirawe nga bambuuza ebibuuzo naye nga sirina bwe mbiddamu era nga namwe sirina bwe basinkana baddamu babuuza nga bantu babuuza lwaki mwe mulemesa nnyo maama wamwe okulaba nga yenjoyinga mwe mulowooza maama wamwe mukadde nnyo okubanga talina musajja tetumuganda kwenjoyinga naye ayenjoyinza atya era akikoleddewa si kirungi maama kuleeta musajja mu nnyumba fine waba amulese mu nnyumba naye ng'abantu abalinako responsibility oba abalina okubeera ewaka nga tabagobyewo naye yagoba abantu ewaka ne yeggyako buli omu nga talina n'omu gwakolagana naye imagine nga n'abaana be mwe bali kitegeeza maama alina okuba tetumugaana kwenjoyinga life ye kuba akyali muntu naye alina feelings is ng'omuntu naye kyalina okukola akikole mu right time mu right place mu budde obutuufu n'ekifo ekituufu obalala bagamba lwaki maama temwamutwala mu fida mu nsonga z'amaka lwaki mwamuswaza ku TV ne twagezaako okutambula nga buli we tutambula batubuzaabuza batukola bwe bati nga tetwafuna bwenkanya naye we twafunira obwenkanya nti we twakiteeka ku TV kyasoboka okubanga batuyamba kyasoboka okubanga bawulira omulanga gwaffe ne batuyamba so we twagenda eri mu mateeka tetwafuna ki tetwafuna bwenkanya. Okay, those were some of the questions, and I was never sick again. Just was only in the Jeval of Muganda. Call the seven hour Jeval. I want to come with a blam of which are so far, which I got over one. Council can't run Sagon of Quavers. Kubanga, I want then at Funatuka, Kuchetua Gala. Named a walk, Kalem Bereza, or Bodiao. Kubanga, Okuva, Roa Jam, song as a fee. Ndaba atilistika ati waliwo obwenkanya nti twasobola okusinkana maama waffe kubanga lyonna lyonna lye yatugobaganyanga bwe yaleetanga poliisi ne bansiba naye njagala okwebaza nti gwe we wajja ate twasobola okwogera ensonga era kye mmanyi nti yaziwulira newankubadde nga teyakwata bintu byaffe kubitudiza naye ensonga n'obulumi bwange ne baganda bange ekyo yakitegeera okembuze abantu babuuza nno lwaki ng'oli mwana mulenzi lwaki tewesonyiwa bintu bya kitaawo n'otandika okukola bibyo si kitange oli kitange neyabisigalamu abyefuze mmange okitegeera ono omwami gwe baleeta okuleesa oba gwe baawasa maama awaddemba okuwasa baawe kamuyite na mukazi we kuba talina kuba bbaawe kuba maama ye yawasa bw'aba amuwasiza amutwale mu mizigo abantu kya bulijjo bagenda mu mizigo ne bapangisa n'awasiriza eyo naye kyamukisa mulungi nti taata agolokose kati kambuze n'ekibuuzo ekirala kyesitajjukira ebibuuzo bye bambuuza nga babuuza abantu babuuza lwaki mmwe mwababiri n'omulabika ng'ate muli baana bataano okutegeera kuba kwanjawulo bali abaana basanga embeera nga nzibu nnyo kwegana ne bagamba mu kifo ky'okufa kababeereyo nga babyesonyiwabataasa bulamu webale nnyo babyesonyiwa lwataasa bulamu naye nze nasalawo oba kufa kanfe naye nga nfiirira mazima nga nfiirira ebintu bya kitange bye yeekolera n'emikono gye
okitegera mama bwali ngamba nti yanzala musajja mulala ndigenda ne mubanja ne bwali ba magombe njatuka yo mubanja ebintu kubanga nze ngo omwana ninofuna omugabo okuva eri bazadde bange eri kitange nzikiriza nti ne mama baamuwasa yajjoba lyawo nangoyeze oba nansawo ye ne batandika okukola ebintu wabameka babiri aha era taata bwe yanyumyanga oba we twatambulanga naye oba nga tutudde wakanga tulyawo nga omuzadde wabeera n'abaana be naga nze nkolerera abaana bange era abaana bange mujja kuba bulungi mujja kweyagala okitegeera n'atwalanga mu mwanyi ezo ne tunoganga emmwanyi nga tumanyi tukolerera kuba buki bulungi ne tusimba ebitooke tukolerera kuba bulungi naga kati sente ze tutunze mu sizoni eno kanzigulemu akapoloti kanzimbemu nyumba kambazimbire emizigo ngesuubi lyonna tukkiriza nti tujja kuba buki naye maama bw'akeera ku makya n'awasona omusajja batandika otubonyaabonya tetusobola bikkiriza okay. Kakati kambuze wano meeting omwami kambuze gwe sebo gyebaleko ngo ozimba nnyo omuntebe zino okulaba ozimba nnyo sebo kanzimbe kubagate galamuka gafuka gange gago yesebo kambuze bukyanga tuva wano bukiki kye wali wekubyeko mutima n'ogamba kino kino kansobola kikola bwe kiki kirowoozo kye kikuliko mugumbo nze mugumbo gwange okusalawo nti ngame neesonyiwe amaka gano olwe ebbanga lye mmaze nga ndi mu maka guno ndi mumyaka egi emyaka ebiri neetaaga nfune nange omugabo gwe ngabanako wano nange neetereeze mbeere bulungi kubanga ewange gye nali mbeera neewolerayo ne ssente amaka gange baagatwala ngo weewola nga sente oziteeka wano neewola nga sente nziteeka mu mukyalo wange gwe nali mbeera kati kambuze njagala tubeere kiri awo sente ng'oteeka mu mukyala oba ng'oteeka mu bizinesi y'omukyala sente nga nzireeta tuzirya n'omukyalo wano nga tuzirya kati kambuze ngo mu myaka wechansi anyonyole mu myaka gy'omaze wano maze emyaka ebiri owangambye emyaka ebiri ndi mu myaka ebiri emyaka ebiri gy'omazeewo esente zewawola zeweewola mulowooza muliddenga sente meka kuba neewola miliyoni ezaasooka ne bazimba mu bbanka ne mulya buli nenzireete wano ne tuzirya omukyala nga ye alina byakola nze nga sifaayo ng'azikozesa nenzireeo neewola miliyoni bbiri ne tuzikozesa era wano nga mukozesa muki omukyala nga bwomanyi abakyala balina ebintu bye bakola bitategerekeka alina obubiina birina eyo alina asiba enviiri agula engoye ezebbeeyi esente ne ziggwawo bwe zityo kati kambuze oteekamu sente ezo wali olowooza oteekamu investiment wali olowooza oteekamu bizinesi gyogenda ofunamu amagoba nedda sebo esente naziwanga omuntu wange afune kyeyeetaaga nga nzimuwa ng'azikozesa nzinga byakola sifaayo kuba alina byeyagulanga n'asindikako ewaabwe eyo ne babikozesa n'agula ebi kuganga akola ebintu bingi mu ssente ezo kakati gwe bw'obanga bwekityo bwe wali olowooza essaawa zino olowooza balina ozikusasula oba olina ozifunamu nze nedda ng'ate nedda ssebo seetaaga nti njagala kusasulwa ssente ziri ze neewolera ewange wabula ebbanga lye mmaze wano ery'emyaka ebiri kuba wafuuka wange nze nafuuka paati ku famire eno neetaaga omugabo nange nange mbeerewo ng'omusajja nga nnina kinina ebyange singa abadde house girl ng'amaze wano emyaka ena era naye yandibadde part of this house girl wabadde ki house girl nze nafuuka bawo omukyala wano gwe njawulo ki eya house girl ava ewaabwe najja n'omugugu n'abeera wano n'atandika okukolerawo naawe wava ewuwo n'ojja n'omugugu n'obeera wano n'otandika okukolerawo njawulo ki gye mulina nze njawulo gye nnina ku house girl nze omukyala namuwasa omuwasiza wuwe ewuwe we namuwasiza wawasizaawo nze namuwasiza wano ani buuza ew'omuntu bawasizaawo yandeeta nze mbeere wano mukuume era ebbanga lya myaka egyo mbuuzizza ew'omukyala bawasizaawo kati ebintu byombuuza sibitegeera kibuzo kyangu nnyo ow'omukyala bawasizaawo oba oba luzungu lwe njogera oyogedde luganda luwulidde neeyanziza ow'omukyala bawasizaawo
na mwasiza uwe bawasiza u kale katugameti yande ite uwe mukumi katukubyo na chichi na ufuka mkazi wange wawasa baku leta wajia kuma kubyo na chichi choli njagala tuwa ule chichi na chichi njagala ugoma njini nawe toma nyicho uli nchima njini bawa mchaga andi katu wano wakolachi woli wajia utia wafumbi wa wawasa wajia kuma ani kati mumuchita mumu baba mpasiza mumuchita baba mpasiza nizenchita ntu mchala wange na mwasa jinaandete uwe mkumi nangina nini ne wangi ewo owo mchala bawasiza nini ne wangi mbuziza owo mchala bawasiza nina nabagama ntu mchala wengi tu ya ina wanu nini nakujo ntu mbuziza sepana zana owo mchala bawasiza owo mchala bawasiza owo kakati golo wacho wawasiza hao nga ato gogamba tini. Yandeta mkume mbele na ye. Kati kwa mkujia wanu, wajanga afumbidwa kwa wajango mkume. Nekati zi nyonguza, binde nyo kutegira. Kubanga, mkuchara, mkujia wanu, ya nsima. Mbuziza, mkujia wanu, wajanga wasiza, nga afumbidwa kwa wajango mkume. Lajanga pa umuchara. Azamu makago umuchara. Umukazi ya lia ina bawe ya fa. Mbuziza. Wajanga pa umuchara. Ajamu makago umuchara. Kali fuchite kwe chitio. Mbuchito chanza chita. Fuchite kwe chitio. Nema umuchara ya negumba. Mbuziza. Hey. So toge ne mpona mpona. Wajanga pa umuchara. Ajamu makago umuchara. Najanga bawe. Ajamu makabi. Yani tamu makabi. Mubi yonabi nabu waliyo ya chichiki watasa. Chichiki wa chichiki chiruwa kati. Chini yonge teko? Unga kote wakisa wano gama chinoche nza chilesi wa. Chini yonge teko? Hmm. Kale. Sina chini yonge teko wabula. Hmm. Fukumi ya gili uo. Na ukubita vili ukubunzi. Mubi kumo kufa. Ya vili kubunzi. Mubi kumo kufa hili bani. Bikumi bikubungi nyo ngamo bikuma okuveri bani bikozo muto gamba 10 okuveri arabbi 10 okuveri abanyazigo mumukade mo bikuma okuveri bani ali ndatu bila bidde banange bitumira obinyirira bichumuchiri burungi okay akati gwese omugako goyagala gwa bukozi oba ari ngamo kunne chaka ekanga imazino muchara jeni Nesele zangu zimu zenta demu ko mchala. Mbuziza, omugabo guwa ya gala, guwa wukozi, uba. Semba demu kunyonyula. Hmm. Nesele zangu mchala semba demu tekamu. Hmm. Nga alia. Hmm. Nebanga jimmasi wani lini ya kebi. Hmm. Neta kumugabo kubanzi ilie wangi sita ino kandu. Kambuze. Kula mbagabu nungu sita mbuzi wani. Omchalo nunga tona mufuna. Waina wa wasoke na kwa waina kwa mchalo mwanangu waliwe. Nalina kwa mchalo mwanangu nalinja gandiko. Wa munguli na nanaria. Yalianga. Bwemaya ukane ya kudiza za yalia. Aha. Yande kwa una agenda. Bwemaya ukane shake zate ya kudiza. Tiyazi lisha. Wacho ono wala za alibe. Watika kati ono mchala. Hmm. Okusinzi langa buwali. Uluchichicho legeza sinzi langa buwali. Okusinzi langa emiutu biyali na. Sogwe. Oluoko mubba. Oluoko bagina. Sinena kubba. Mbuziza, guwoku sinzi rovanya because aina. Silo kuba oina right okubanja, but because ovanya because aina. Fine, isu na chuu. Yeah. Chuu. Problem, zula mazima, wanukuchara ya faya zula mazima. Ndoza mula baba nae. Anti ze mgana wangeze che mbuza. Otegira. Katika mbuze, okutuko gamba vanu, batu yite. Umpulia, okutuko gamba vanu batu yite. Echigendele watu chara dechi. Zechigele nwa change, mm. Ukuwa itamuji wanda. Mm. Omuzimu, mm. Gwatu sele kukuba umushara wanda. Mm-hmm. Omuzimu gwafuso omuzimu. Mm-hmm. Mbani neba sechiro, omuzimu nyumbe yaka, mm. Musajja murengira, mm. Ajogungwa mbulago, mm. Omuzimu kakutia nekukuso omushara echiro, mm. Omushara sura kapa masiga uruguma, mm. Mbako likuwa mkubi wanda nikukula chi. Na agenda. Mm. Kakati nze mbade ngamba. Mm. Kwa nange, natuse chisera. Mm. Mampuli ya binemele de. Nyumba ya binemele de. Amakaga binemele de kano. Nasa zeo.
Mveyo ni ya mkufao. Mbate ni yetu agala nyefune kumugabo. Ati wabiyo wa, mugabo vyo gedi. Na yewe okutuko kwa wakala kufuna ugo mugabo. Kasoke mbuzo mchala ya bisaya aliwa, kati aliwa. Kati wa mchala na uli denti ya genzi wa senga wa haba nao. Jia gaze. Ya genzi wa senga wa haba. Mujia kubona habona. Nize. Paka na mujia. Jaka na mfune na uyo mugabo. Mfune kia mzigebili. Ejao. Nili mmanga jina simbe. Ejao. Boareja wajana mizigo. Niyo wajimbi. Boareja wajana mizigo. Mbule kwa kutambule. Nizi sikina kupei lao. Kutambula kwa hivyo kutambula. Mduko kufa wano. Nyenefe ninapu. Sebo. Sikina kufa wano. Nakari kambuze. Omuzimu kwe kujia chive ila chitia. Omuzimu kwe kujia. Mwangangye muli levi tunge nseko nga abantu basekera kinyo. Tuge lukuli nseko. Abantu kwa ugera. Abantu kwa ugana. Nyumbe mia miasa. Nini kwa msaji yanga jenge kubwa mbuleko? Weta gana kufa. Tata, yagala mbuleko. Sababa na ukula. Bebazu kusomuzimu kwa chika. Sebo. Bebazu kusomuzimu kwa chika. Baba aloka, nebaloka, nebaloka, baba aloka, nebaloka, nebaloka. Nebazu kusomuzimu kwa chika abwe. Nebuli mkutuko nyabwe. Wako mi wano nyabwe. Aliwa senga wako. Mwenja kubako lako. Mzeke nyabwe. Nemele duwa. Sebo. Nemele duwa. Nemele duwa. Sebo kambuza mwa mwami. Mwenye ya jawano. Ya jana kachi. Ayoka dani kwa tugamba. Sawa, nze njagala monte mareke mizigo. Emizigo biri wajana ku. Nze njagala kuni ebibanga limazinga bikumoni. Ateka. Sibyo byata ko banga limazinga ku mebitu bino limanyi. Bya myaka echo. Obikuma go ali mu mebitu bino sikawe biri. Go ali mu obikuma. Ndi mumbe ku mugabo. Nange mungaba ni. Kitoko ya acha alfo ya ko. Ndi mumbe ku mugabo. Maze bale na kumira nyamu dene. Kankubuli. Yasa twatta kusoma. Teyefira. Omuntu teyefira kati twatta kusoma. Kankuno mzimu fetu kuzukusiza. Na yeli jali araba nga abanda beba yakaya. Abanda beba kunaona. Owo mzimu mzija kuzukusiza. Oja kuvao. Oja kuvao. Kati mucho. Kati kamuze. Ye otonye nyende buli mchala we yaliwa. Omuchala wange. Yagenda wasenga wabana abo. Yali. Yadukira. Yadukira. Emirembe yali mwendeko. Umuzimu kwa mkuba huu. Ne bana dukire wasi kwa mkuba huu. Kwa mkuba huu gutia. Kabila la umuzimu kwa kyanga. Kwa kala kuvego. Umuzimu umkata umchana gasula kaba. Ahuru kuma arekana. Ene biba bena kubiria sapwe mabega. Yes. Katukula chine kukukoze sangwe toyina we bakoze sa. Obata gula ba wowe kukukoze sa. Ah, tukumana nno inanga biza kukukoze. Kunna kukoze sa. Nena ndaba katwachana nako kuta nko ndaba kupenda kuongozesa kuba obukambo bogulina mungi kati kuno kitokambula nova mungi usikira kuba obuguzita kuzito kucha kuna funyo mugabo nangi wano kaanga banyizza kenda mama wano yesu ya kuleta ati ya kuviri de kulacho sigala o ndaga kuna age mfuneko chefuna Emsikade mtuware. Emsikade mtuware. Wajiba yakwa. Wajiba yakwa na mwafe. Oba mama wafe. Bana nechi. Echikazo ejo kumanya chisiwa. Echikazo kumanya chisiwa. Chikazo kugenda famu bisero kangubula. Chikazo. Senga jali jamwesa wako. Lechita mwe. Eyo gecha dukide. Bako janga chawesa wako. Badaka nga Na wakati mzimu mwa inyawa ya mungu na watu kama watu na yabu mwa inyawa wa iwa na hizi ni la mungu la guru luma jeye fia mwa inyawa ni la mungu chita mwa yako biwa mama wa mungu zinaende mwa gala chita mwa yamu gobi yewe na yamu gobi bora wakati mzimu bazi hadi mwa namba awamba na masimu yuo baada ya kuzuku mzimu wa chita watu duje kubanya banya mama wa abu tatuinza kuzuku samu na ikoje kuzuku Ni nema angeli na simbe kitoke. Nguvuza bimbi ya yaka jawasimbe bati mnyayo pati ngeno kutwara. Jawasimbe chino kwa lebi ya uke. Nilokuwe niloka ya siya chino. Wabia chino. Wajana poloti wale wa wajana chima. Nangu blangu wange mkumi ya u. Gawo mkumi ya u. Temungino. Temungino kumala kumi lembi. Muli. Okufuna okutanja kwa. Botabe mu bintu bino. Lwaki na wagenze naye? Omuzimu. Mwaba yasituse na agenda. Nawe bogeba bote. Bote no situ kogenda. Muso kasoke mu. Nasoke mu muzimu kuzite. Kasoke mu muzimu. Oja kugenda. Kambuze enyumba eno kwe nyumba eno kuta kwe kwe bela bulicho. Neni sana. Ebintu bela bikuguma kwe bintu. Ugambi. Deli kisoko. Naka tukituli wano. Ati nkuli. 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 Nyeri na tusifunde. Kumulire. Nasifunde. Osiri kera mu kumulira malobozi galina gaba kwabaseka. Simani mungulira bannani. Bori ko bibulire. Abantu bali nga abaseka. Bogena gena na. Malobozi. Anani zeje. Bo epa. Ane agambo tsinye.
Ouran, le mouli mouli bidunga malobos. Moulinga mundu abatrava seca, atamulima abatrava kava. Donc, il y a un problème. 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 Mura abantu abalinga abasekera munga mulimu ebirimu ebintu ebinyi ebikabiramu. Esiba mbagamba abantu tebeefuga. Ayiswea mulekera okuzanyira ku bintu by'abantu, mulekera okuzanyira ku bintu by'abantu. Ayiswea kino nze nali sikiwulirako. If you listen, amalobozi agava eno waggulu. Obudde tuli mu gwamisana, right now tuli mu ssaawa ttaano ez'emisana. Naye olaba amalobozi gakaaba bwe gati olw'ekiro. We are in ssaawa z'enkoleddemu ssaawa zino sho. Tugikoze ssaawa ttaano ogw'emisana. Naye wulira amalobozi agava mu. Tuve mu nyumba, I swear tuve mu nyumba. Akasema wakolera mu nyumba, kana akasema. Sima tukola na teka tuli. Akasema kana teka tuli kwa kalinga karumu ne. Soko kati ya kusoma ni dikaya kusoma ni kavu ni nao. Niko mani nchi. Akasema ni kali kali nchi. Tadi la kusoma ya daga. Nsaji ya ngambi, nti ya kubwa mpiso. Ngambi ya kubwa mpiso. I swear, bojamu nyumba eno amalobo zagali agava muno. Kebako kacha. Nsangi watankula bintu byayo. Kebako kabokisi. Kali mucho. Tukakuba. Muza, nama mruwa. Baka subira. Kana manjumwa, mwe baka doja baku. Kukumbi kini. Osaga. Ugande mamusaga. Mgeni, mwisi tse. Tupi unyumba yunza. I swear, nkoze ku program nyingi nyo, olaba eddagala mu bikopo. Kati bino mbo babiteekawo okuziyiza emizimu. Basimba omugumba okuziyiza emizimu. I swear, nkoze ku programs nyingi nyo. Naye si mulyango ku program ng'ebintu bikaaba mu nyumba emisana tuku. Ngambye sho ebyo ngikoze ssaawa ttaano, zizino ssaawa ttaano ez'okumakya. Sokoji, muno mu ssaawa bulimu, mukaabiramu eddoboozi liringa ery'omwana, mukaabiramu ebintu. Okimanyire muno mukaabiramu. Nous voulons la malheureuse comme ça, on va te valider comme ça, j'ai eu. Aringa Kava. Bouli au Wario, moi, Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Sex. I've never done such a kind of show. Because the show means you as a way to every angel will be less more than a home zim. No, so never will you ask. I end up taking a cave, Yari takoze sebi, oyo mwami omulaba, bwe yajja mu makagano,
No, zanar so karo ganya fe na namufule chitakolaji. E chitagasa. Kati yale se dagala eri mugoba wano. Na agenda kati yo kwasa muzimu. Ya mugobiyewo. Wasoka no goba wo. Kati ganya fe wa mugobiyewo. Wefunze bulungi. Na yese balimba. Alimba. Kagwate. Geto nye. Mkula yirira. Agenda kwa hanga kali. Gwe no sigarao. Enako ngasa kujina mabira mfe mabega omuzimu ne kutandika okujja buli kiyo kujja buli kiyo ne misana gwatandisa okujja enyumba ne uruguma enyumba ne nuri abana bakaba uri abantu abaseka okumanya misana enyumba mwe mukatika mutya kuno kumalia kati kuno kumalia mumuleta chikola mugenda mabuga mamizimu munyumba. Watu gamba nyafe viki ya Maria Gwabe ilawo Kadiruaji sigo walese Kadiruaji sigo walese Kadiruaji kwa wako ugatika viki ya Maria Nekuli ukele wa ugatika viki ya Maria Katiati Baga amba katonda ambela Na nembi loko utade Fwagezo kulaba nga viga anye Kakati kwa wabanga viga anye Mwaji ya mutambla mutambu zine mufa mjiyo msaja ni mutambla Nzo kugenda sinda mzibu Nzo walo kugenda Na ya maanyi gange kemi mazono no budde bwange neta agamfunde ko omugabo gwange wabadana na fechi obudde obumaze ngo okola a wabadana na neta agamfunde ko omugabo gwange baba sandi buli mwezi tukusanga nasanga walilu mbili sinsereke za serekebwa emmange ni mutusenke tewali bitoko olinali simba e party njitwala ne rooms bili ebisigadde bibalikire na bechi sinachi njagala wera bidde na kweta obye kabira nga kati obye kabira oli oli mwana sibye kabira yesongala chinda bayisi oli kojja wabana kati ko oyaka yesongala chinda bayisi oyaka lo muzimu kukuze senao tu kuba kuvalia abana bavuma abola ba ne bali meri ne bavuma ne bajja ne bavuma ne bali meri ne bavuma ne bajja ne bavuma nzindabi koye kati neta kokuva wano kwa koye fuluma genda ate kati okola wochi nenda eyakuleta yagenzi nenda olinda chi nenda ni ukafunike byange olinda buza atana chijana kusumbua okuvuna bya wano mulango ogo oba ni mwana wawa tugenda kera kumacha watu ita ndi chafiri de wano goge na fira wano wandi badoge na ngo cha sokolo kweta ambuza ojiraba hama sebo kakumulile sebo okubala wayungira mu nsonga zino tulaba wakati enjawulo. Neki ta fema gombe ndozo dozo ile alimulide atanso kwerwa hey ka matia kayerwani ide ogenda genda nako yamba de ya de pure baba nya fya genda de goma ngwe ngwe kale nienda kale omukazi mukugenda yagenda mumbera chinyakala nyo otunyonyole kwa bado yagenda kilo yagenda omwe yagenda sawanya yagenda sawanya yeduka buddu si chichi chali wo yagala nyo kumanya yagenda ko yagenda kulanga nacha sola bera wo kiche chaliwo mbera ge mutabuseko omuzimu ndoze kati kuchagala abere mu nyumba wano nawe bicha byamukole bwako bicha byaliwo omuzimu kuje kumusobyako ndokuje kumusobyako ekiro gero kulira omukazi nga akabyango nga akabanga alina omuntu gwali naye mulavu ngeka marobo zige prane mu kisenge bibi nawe byo mu kisenge byo kati gwo sulawo navayo mu kisenge oberawo msula side ya wa sawo Gosula. Ayo ngofuma omuliyako wesula. Pakati kobanga muzimu kwagala lawo golo achitogena no gwaka binako. Mbelenga ku. Ngera kutali ka kunkoze senin, ebyo sigena bilinda. Ati kati mbuza. Lwachi ka gobanga go ule go wafumbi ro wano. Sio chiri? Etegeza wafumbi ro makaga matia go mukazi. Guma. Guma odeka. Odeka wa kabina gukukoli. Gunkoze senza? Gunkoze senza? Ati kayagala kukwasa ninga go wafumbi ro. Si tali mu. Bela. Si gunkoze gunkoze senza. Bela wo. Go tali mukazi. Bela wo. Sile na chikiriza. Hanti katitamu lo ugeende. Nzi ngeenda. Hei furuma. Nenga jagala mugabo. Furuma. Nzi nekwa mugabo mwenye. Mwenye nangani. Aleo. Mwenye mwenye no. Wajia machia wakani. Mwenye nangani. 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 Mwenye nangani.
Ogwagalanga. Ninga makazi zenga kumokuvela bega. Oya ya kuleta baya genze gocha ya gara wochi. Ncha kuma bintu ndi mu bintu. Kati bibe mu banyine byo bintu. Ncha kuma. Nayi katika muze. Nanyi mu kuta kwa mulu. Yela racha tujja. Si mulu. Kubintu bwe bayo ndi happening mu nyumba eno. Ebiri ebibera wo mulaba nange mwenyine nyine ngitide. Gocha ina amanya gatula wanombo okumye bintu. Gocha ina amanya. Ogwo muzimu ngena kunonyeza dagala. Kati lwacho to kunonyeza dagala lwacho ya gara lwacho ya gara kuva mu lwacho to ngatona twita lwacho to chalaso se kunonya dagala. Naga demba yite nangi ku bintu mfune ko ebyami ebanga limbi mazemu ekyo kibenga kiwedde nangi manye nti nangi manye ngabanye ko kino ebibya biki ebibya biki ebiki bya wajana menye ngaba afunde mu nyumba ebibya biki bya yagala ngaba afunde mu nyumba ningenda manya ati nangi nache nje jawabaka jawabaka haleka yo video nyamu ya bibi simanye nayo ali ofunda Arimba, wali watu tulu kunyanganga tuli ku police je muwenguzi, gwatoli nanguzi. Okitegedde? Era musajja ona tuyambye kinene, soberanja galo kufukamira wano kwebaza. Kubanga tuyambye kinene. Agabinga gale nsega tege. Aba yambye ki? Bagambe gena kuma wano kasifunisi. Na wete bijino, ogenda genda. Ogenda fuluma. Ogenda genda. Oja genda. Mali ya kayera. Kuma de uloza mwanu sta, ne mukola byo nabyo nabyo nda. Kizabuza, lwaki mwete muko mawu? Bono ono ye kata sola kibali mesa mungu ya mula chita muko mungu Eba tugenda kuda Wete tumani chileji Ke watu ya uwa Aba andu wako katenso nizita aliso nwa kwa hata Nga wako mawa uwa Wale uwa Masu kima beke miyange mafini Ogenda pao Ebi chibi ya tukua Ebi chibi tukua Bambi tukena kwa kukanya fenda tuko mawa Tukenda kukene wazuzi Wata aliso sana magezi Mbuza Ebi yobi wajena biyo Oengo yezo wazera vida Zosaba Asabo, nezo zaalina. Eze ngoye zaalina sizi ze. Teya jana rugoye. Wano juzi wadja wano. Walawe ngoye zo yali ayamba. Denga zawa sizi baranji. Awa sika angeno. Bale kawe vigoye vya awe. Ochitakede. Bia yamba la. Eye sati jo yamba de. Wachikula meka. Ezo zaali ngoye za mkuru wafe. Mkutuko wawa. Kuli omu ya genda anga kapalo. Ya genda anga kumacha. Tulu msubilo uwe gulo. Teya da. Kupadu ya gala niya zaba. Zizo. Omanyi bananga simanyi nakumanyi. Njagala mere kukusaidia. Ababi mwino muti. Bera kukusaidia. Ndi kusaidio. Ndi kusaidio. Ebaga ni masoro. Ani cha njagala kukuza. Yo mumbi. Mazima dala gwengo omuntu. Ojja wa amanyi.
aga kero kumachana weba kaka kamera mungambi no weba kawali mungu e huruguma bwete ebisengera bifuma nga siyo mazimazirwa kimba sina bana kusoka ebivamu kamba boli lache nina wali wendi kankubuli wesula ne ogunnunga kankubuli lache no kitiko cha yagala kitiko cha ekinuma ekinuma machenna njagala mfune ko omugabo ogala nange munja kulize ko kuchi omoboka kamaliza akanyoka kankubuli lache chota kolega tukwame ejamu chobyo kuchikanda nasura wansi Nava wansi, nada wadulaga wasura. Awe yaka da akafari sabu. Yaka mbuze, okwamufari chokwa sende meka kwa surabu. Omanjina beyi yako musirukwe. Echa kukwabia mchisenge. Nechikuteka au, chikena kule damu dilo. Pako kurumena nolo uja. Nolo uja, nakocha sobra kuli nyawu. Chitako ya liya chari waneye mwaka mwesembe la wano. Vya mwena. Chitako ya liya mwana mwana waliyo sembe la wano. Waliyo jawo. Asiru wala, ebintu byange. Yena agazi wana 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 wana. Wajja machi. Mwani wakala nyamu ina mwani. Nga naka vera de wajja nako. Oda machi. Osiru wala chi. Gwe tuwa ina wana. Mwani wakala kumweba kapu. Gwe. Nye kukua ni wakala kumweba kapu. Wawusiru wanda si. Wane wakala kapu. Mzebangu zanga nina magezi. Chitanga ya nina magezi. Chitanga wafu. Wawukuwa nyoko tu ya nina magezi. Kati wawaza adino na nyoko wakumweba kapu. Na wamusiru wafa kena wewa kekunye mwantonsiru walirako kakati wajika kwa chifalata waliomu wangara toma nyira gwe gendo wikore nde sora wewa kakumangi wamusiru gendo wikiri za wakati kakati nyombesa mku yombesa kwe tabia mku yombesa za wawe mubili nina kuse simila wewa kana kuse simila masu nyafa vawa chakwe no sigara wachito vawa Oya kwa saya kwenye kuchukua kuchukua. Ogena kuku mnyombe. Ogena kuku mnyombe. Watachi tafe. Nenda kwa hizo. Wana kwenye kwenye gambe. Manira kuna. Watachi tafe. Watachi tafe. Tone simba mu. Watachi tafe. Tone simba mu. Sicha kuti ya sicha kuti. Ulogo mukususi. Sicha kuti ya. Wana kwa manira simba mu. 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 Wana kwa Chale suwele chukwe. Uli omaku jwa wakori mtuga. Chili ya mimi ze chibuza. Koreta dogo. Koreta irizi. Kosimbe wano mtuwa kwa mtu. Gana maka gafi. Nze mkula irida. Uli fumira na kufumira. Mkula irida. Mkula irida. Eya kureta ya genze. Tuwajia kufumira. Baba ya genze ya sibe Thomas. Baba ya genda. Mwa genda tori ya demuka vesti. Mkua gabua. Katiza buza. Kulula tangu la genze. Mwete mbuzi ya njaga na kubi yangi. Mwete chibaru miliza. Kubanga nyamwe ya duse. Mwelekelea ukubela kwa mungu wakati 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 wakati. Atasa wakankubuli ya chatu ya ambela nyo. Mutechiba rumili zaga. Techikuluma. Singa ya teke randi nyo. Singa ya yatu rumili nyo. Kwa hindi wande na fetu rumili nyo. Ochitake. Elana kululi chenda muka hapa wana. Oma nzaru kuka nzaru kuke. Kuanga kuhisa nga batali baanabe. Kwa hindi mama mo kubanga tingalinga umubuwe dalu na adu say. Wasenga wakati eno jaedu kida abada mazemi emia kange vile zanga tambalama. Abade kako na ganona ye. Nga nebo ya mkubile simu. Senga nebo ya ja. Nwe ya semba ya wakujanga andi wanonga. Nde sina genda kufao. Senga ya imi nila wali. Mama ya lea tudao kurubalaza. Yamwana ndege ndege na mwite chisira. Senga wa mwana kwa chisira ni kwa mwja. Oyo ya limu chisira. Senga wa mwana kwa mwja. Ochitekeza. Nga roza ndio wa senga mwana chama. Ndoza nga roza ndi nsonga zono zezi mkozechi. Zezi mulese. Kumbe mkazi watu wala wika halita bimanyi. Ela mkazi watu ya hita hao. Nzele ngenda na musinga na mkubo. Na mkamba. Mbade nze kubala wako baana bangi. Ne mnyamwe. Angobe deli. Kakati kwa lewa mtu ya adukiro wa mtu guata kulegana na ye. Olaba kapetu kile wali embwa ejitase mboloza chiba chijikuwa chiba changunye chiba chimugwanyi waba chimuyitirideko chimugwanyi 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 mbukana ni mbukana wafaya kwenda kwenye yata kukuseka yata mbwe ya gawane yembi mbukana ya sifu yate na yeka kwe kudaru yate mama na yeka alakukeko awudinomuluni omutu kwa awudila kakati mwamuna mwuna sula kwa kwa mgendeko wa senga wa mwumulavi Nga tula wa senga, nga tula wa mama. Nga mula wa sima mama. Nga anya agenda yu. Nga anya agenda yu. Fende tuwa kala na kumanya. Nga sara na mnanya vya mama. Wabla che tuwa kala kumanya. Chia kala kinyeji. Nizele mwa. Kufanga mimi ya chitani. Ewa na kaskafu. Nane na kumanya wa ganda wa ngenga. Bako na umu mama. Kwa kuse. Kwa kuse. Kwa kuse kukenda. Kwa kuse kukenda. Yanga mekamaru kukenda. Nga dawa. Asuka telele mwa na telele vya kudida. Yadi ya tansi nukufuna na uguruwa di. Nga tansi uguruwa la uguruwa la mungu. Nga kumeda kumuruma aluma. Nga tansi na mirembe.
Daka baka agende wala watu ni dajia kudda. Na fe. Unangule kao mbeleo. Nande kao mbeleo. Uwe kwa ugumido mzimu kukwa la mkabina. Uboya gala kusoka. Bwagwa kukwa la mkabina kujia kukwa la mkabina. Kujia kukwa mazo kufuna kuku mungabu uguwa aminangu. Oli rede kukwa la mkabina. Ndi rede. Bwemasi ndafuna mungabu siva au. Nenda kana ngi mfuniku wanuchimfuna. Naye musajja ko. Naye mulangu mutambule. Rwasi wakalo okungo bakanya bwe mtu. We litani. Che wali tuzza ku. We litani. Wachaza ku. Bishwara kwenda kugamba stagara ku lesi. We litani. Ori nokola mulungi ibone uwo. Asiwa. Mulungi ali akeno muwa soyo. Ale. Nenda kanuda maso ga muli mungalo. Bakambe ndino obwo kwa soyo. Uliriza. Bachi sifuna mpasa. Ugwe. Ngalo achi. Bakambe ndino obwo kwa soyo. Ora ndino obwo kwa ugena ku. Ora ndino ndaka yo. Mwalo kati kana mpaka ngamukana kuzimu kwa chitamu mkufu. Ewa kuzaya kate kati ni kwe walulira wa. Ani. Ikwe. Nga sinafa. Hei. Mwena kufu wakayo. Chizimu. Ogena ita wanonga musoka. Ogena kwe walulira wa. Sina ogena ita wanonga musoka. Kati wabali muzimu kwa otio. Nga buo yogena. Nwanyi toi miliza bikavira mnyumbele. Ya vileta. Nwanyi toi miliza muzimu. Ya vileta. Muzimu wako kale vila mbadeni na. Pulani nga jagala kukustopinga, nebu chagani. Ya liele tena vikange kambo. Chagani. Uwa vilezo kambo. Uwa vilezo. Nenda. Mkazi wange na demu wakala nyo. Nga saga la viwa. Kati mbwaka kisisa kutimu balime vazi sukso mzimu kwa kitabu. Aba abana. Omusaji akulani kila. Omusaji andabi kila. Go wa mzimu kusa. Andabi kila nga joku ntuga. Uwa vileta. Aseka. Nyume ya sili ya so Amajiri koke waleta Zemba gamba wana mwuri Nyesonga wachina bayise Njaga la kunja uliza kubi yange Katika mze, wana watumpi Watu kukukula kuko Wabazewa ze munge bibi bibi bie nkana vikia Ebisaka la binji Mkukabye mkutula Gwagenzo kwa okulo Kwa uzamu Ngoze bibi bie nkana vikia Ebi yange, nasanga waliru mbili Kasi nisareke, nisareke mwa Mwazisareka na nisareke zizo Wali mmanga mu rusenge. Tewali obitoke. Nemisimba wo. Oba dole akabadde gako. Katika suku we kali akasuku. Rumzi biro azisereka. Okay. Nisereke. Nebitoke. Nebitoke. Kakati etegeza bebe wateka ko. Yes. Kakati nze ngenda ko. Nebanga limaze uyo nanga tukumagana. Banga lyo mazewo ogenda kubanga osasula rent. Because obadde weraka mu nyumba etaliyo. Eh. So emyaka ebiri Kuka itakubalirire ne nyumba. Wewe bale nyose. Ejamu sente meka. Osasule renti yazo. Eh. Nze kino kyo kugamba kukakasa. Onaba toyagala, obona abo yagala ojazi sasula. Nze sasule renti. Nze bona abo kedde ku machano osuku kano nyumba lolole kanga sinzi gali. Notuka. Mkukakasa ne jona bola ze. Nze sasule renti ku machano. Ne jona bola ze yonna. Matia agenda kulungula. Matia agenda kukujia. Ngeri je wa satulula famile ye. Matia agenda kusasula. Sama mpuliriza. Mpuliriza sebu. Mina kuimilidango msajia. Oli wadembo kuimilidango msajia. Erasi inga wabado imilidango msajia. Tewani tuise. Elia msajia kani na makange. Baka timazoku kwa laba. Tewani tuise. Temuli kusaidia. Wawu siboi. Katumabanga kunde mesansi. Wawu siboi. Nizimwagala kunde mesansi. Echokubiri oya usiko sigenda kufa wano okujja konga mumpaddeko ebyange echokubiri ebichi echokubiri echomba bona bo gonze ngoli wansi kutaka totuyitanga faluru ndi musajja mukuru sawa sino enyumba echauluguma ebintu bichakabira mu nyumba chainebende bona bo yagale bibenzi ajja kundeka echomba kakasa ajja kutuka mveko Ajia kutuka kuko wako. Ajia kumva wako. Osama. Ogambi wa sanga rumu zibili nga sinseleke. Nga sinseleke. No sanga nebitoke. Nebitoke manga wali. Bitoke chingo ya usanja mufele. Nkuwada wiksi bili. Walusuku walusanga runyirida. Bwana wana watoke gona gona bagatome watu unze lanyi.
bagaride kati aye nyume bizabagara priyechi ebe toka sifa ba priyechi chiri fine ngabade kwata kone musente zange tulia nkuwada we kusubiriza nkuwada weeks 2 akasoli yako okajeka mabati kurumze 2 ezo okajeka mabati ge wateka ko nebe wasereka obitwale which sense Nani toke sigenda kujja ko bintu ebyo bibyo ko wabiteka ko bade baji bibyo nabiteka ko ngateka ku kintu kyaffe echamwe nani chamwe da ni mchala wangu ali nani agana ya wangu ngagwa biteka ko ngani no nabawu kakali babanga bawe da mama bawu kwanza na kunefusa katobanja byachi ngatawa biteka ko ngabawu mbuli na kuye mbuzi za obanja byachi Nsongola chimbi banje. Nkoya abantu kujyango kumvuma no kumba. Bwo koye rwaje natambana no genda. Ndi fundi fine ugenda. Ndi rwedo genda. Naye nnetaga ezo room 2 nzitwale. Ati otwale zaki. Buza room wazizi baba wateka kwa kusereka. Wanye? Toka mula maso. Kubuziza. Room 2 wazizimba oba wasereka. Nyazisereka. Kitageza chirika chicho kusereka sibo chiri. Twalo kusereka ku. Tukukua. Sipira twalo kusereka. Tewali chintu cho nacho nacho wajja. Tewali chintu cho nacho nacho wajja. Nafuka na nini makawano. Makaga. Nafuka na nini makawano. Chera mana akumanyi. Nafuka na nini. Chera mana akumanyi. Chacha akufula na nini makawano. Chera mana akumanyi. Umuchia. Kwa buze. Tayagenze. Genda ne muchia. Buli yeyema nokuwa mchala samza la kumwala katuti wachimwe mbaga buli yeyema kakumchala abafusa na nyini maka si buli yeyema kakumchala yafusa na nyini maka leo mchala yasembeza mu maka buziza okusembeza kukufula na nyini go nafuka na nyini mu singa kera pacha na asembeza house boy na yaba afusa na nyini maka uyawa mukozi kati gwo kwa ola n'omukozi nze chinje ukana n'omukozi nsobola okukozi so mushalo yo ta uranga kwa house boy ya kwa zisa bakazi baba na aba fusa na nyinyi makaba mbuba gwoli wapeta baba mbuba gwoli wapeta mbasi bolo kufuka mbuzi za gwoli wapeta siri wapeta kakati chichache obuba chichicho ito obuba Oli house boy asomu mukoze samubba. Wali wa ngombe asinga kuza. Wali wa ngombe asinga kuza. Mubonna omama waba na baba tambula. Bagamba mukomu mugenzi mukamatia obaba gamba mukazi wo. Mukomu mugenzi. Mukomu mugenzi. Eyafa kati aina wali wo. Nakulekawo. Eyafa nakulekawo. Aina wali wo. Nabe. Ono musajjo ono okusinzira kunne kubyoyogera. Go watachitafe. Nabaganya kigambesha. Oteko okubanga. Sagala kusiba ko kigambesha. Ana mikanda ya hukuma wanu mukumanda mukumano. Banye ogeza dagala kutuongera yo. Saba mukuma kando. Ne mama wafe ya muyikiriza no kunywa mindi. Mumera ndo ngamusabira. Toka banya. Jeje mwanga. Kati benda tuli benda tuli kola. Baba mwambera. Ye benda tuli kola. Jeje mwanga jangola. Olu musimo. Basiyo. Hi. Televi. Manyoko kubikola byonna bibyo bigende bikuya kubikola kubikola manyoko ne mama wapesa ugola boyo yamuyigiriza no fuwe mindi ne mama wadunga muku wa bugoma muloza mujja samira misa mizimu jigende mizimu jituvile mizimu jigende ate kuja kugenda muloza bya muku mujja bikola mu muko babukando mu mu itali mizimu kuja kugenda muletera malia Chumba buli. Ndewe munaleta malia. Meka katonda achimanyi. Wewe munaleta. Katonga tikote katonda. Nevi rubali. Obubyo. Ebyakaisari nebyakatonda. Kati kolaji to byaula. Muli de. Lwaki to byaula bintu bya abantu. Mbale mbale ngane birokota de. Nyako kichi na malia bela wana. Neri mubaganga. Yaje na kasaje kazolo. Wali kazolo. Nza kumyo muchale baba. Ate ke munza bwe. Tuba nti na ngeri jo yogera mwera gano. Oyina chicha mukubwo ngobo muzimu gwa. Nza kumyo muchale baba. Nza mukubwo ngali ne balaka nza no. Ngobo muzimu gwa kutunda ku. Musaje mukuru. Ndi musaje mukuru. Gamba kugambi kujula choka mashya mambo Christian. Kati gidi. Ndi musaje mukuru. Ah Christian just. Mukuru. Erinyali. Mukuru gatu chatenge. Lacha manyagaba na abana muchagale sewa baba te mwagala mmaka.
Ogenda fadde mu byalanga. Ngafunye byange. Ebibye biki byogenda fodde. Ngabanja muliza ko ibyange. Ngabanja muliza ke byange. Gwamubigwe. Gwamubigwe toli nawe bakuzika. Toli nawe bakuzika. Gaba 10 bintu byaffe. Toli nawe bakuzika. Bibiki byoku. Tukusalira ba okuzika. Kwagale byobwere. Olisya mu. Akaba majenzumbe. Ekisadde kino kinzo okubata kiri nawe bakizika. Kati njagala kifiire wano. Tusobola kizika wali wa mama. Tengenda kubaza la kuchimbe. Mukunganya. Tengenda. Abana bagala bamwe bonna. Mubalete. Sigenda kufa wano. Kandi ko kubera wano. No mulwadde mwe nyini nyini. Mutandiko kumujanjabira wano. Kwagala kino kivewo. Ono musajja mbagambi mu weeks 2 ajja kuba avudde wano. Nze tata ndakugambi sibawo. Wadebo gamba mutavao. Na yende wano wa nyini nyini yalita manyi tina jatu uko kubo ubugoma. Yalita manyi mba jatu uko kumakando. Yalita manyi mba jatu kuduka kufa mchisenge. Mbaleta. Atinja kukubanyo. Mbagatika. Mjekimbe mifana nyibia Yesu Kristo. Mjekukubanyo. Na yende mjia bimare. Mbaleche chinta wanyo wanumaka. Ova mu bulogo atakwenda tajja kukwatagana nawe ngabyoko ya tabiri iyo katonda jja kunyamba wada weeks 2 katonda jja kunyamba wada weeks 2 kasika na kudambaita kage sika na kudambaita ipo ngwada weeks 2 tola mbwe na nyumba uluguma tola mbwe ebintu bijikabira mu kugwamu ipo ndi musajja mukuru chokola nchimanyi ipo eje mzimu jamje muzukusa jija kugenda katukusabiri nawe mubigwe ukaita wa mujagenda obubibo ojja busitula obutware wala bakambe kutendeso otaka kuota mudde okuba mu buto ngogenda ofumbirwa kanama jamu tejira bigaja jawo neja jawo alinga munesi nyako wale ro neto anga simemo wale ro duzo kwa rukomie aha ke munesi nyako wale ro mule bitore rusembi kati kodwa simemu kodwa simemu Godwa simbe ukomye kusuna nawe nje atulabe we rukomye program zura mazima anokuchanja angana unkoye kasasiro kwagendo rawo chino ngina kwagana zakunga kwagendo sabo echombabuli sabo mpuliriza oli wadembe okusigala mu nyumba ni moyo yagaide na ye bwona bango vamu kutuitana ero budde bwo kuzibako Ngolemere tu kuva mu nyumba erungo China chance totuitanga naye buli omanyenye nava mbuzi sana kumanya manje nava buli runako enyumba tola mambo ojitimbe buli miango ojitimbe mwezi manje nava o gachali mabati ugaenda kuulia bine mtungenda bijja mu muzi o ino budde o China chance e kwata sati zo bili oba sati ne palezo notambula mu fuma sine bine kina o China chance Bwana leo program zuri mazima wana kuchania fedha mazima sasa ndio maruka kande mbege yangi muwits b ze bwana na tochitoli kuundiri wansi nja kwa stali oyo musaje chanzo da chini chini muwits b bwana nango chali munyumba longa toli wansi nikole ngana mugendo kola nani mina kola bwe batadde chitufu chiri ndi omwane ono tochizunda dalina wako zikibwa kati ayaka afira wano Basobola tukalubiriza tugenda kumuzika wali wa manga nayo olimba wandi baddo tuyamba nokwata kubo nogenda erogwe wetu agatwala kulimba olimba muzika wangu oli mulambo ogwogeze babuli de oli mulambo mpeke nyambo mpeke nyambo oli mulambo okutambu naga nyambo mafiri ate kumulira wana ndo tokwala rusebe kogera nayo muweze babuli oli chi omulambo kuba yaba babuli bwana ogwogeze Wali chowina chwala kachiko yakala eshabyakala nga sawe wali ta mudembo
Nakugamba. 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 Nakugamba.